Naye abasajja balowooza nti bw'ogenda ku beach ne mweyanika musana, oyambadde ka bayika, oyambadde ka lege. Ate obwo bayika buli ennaku zino waliwo abambala buno obulinga bw'abakazi obupale. Babuyita batya? Bakiyita batya? Stretch. Kakati ne ka stretching. Ate omanyi ekika stretching? Mutakoolya nti. Yaka stretching ati ne kawanvu ne kadda. Bw'oba oli mu misinde kubukwe kati kunaka, kabanga kabutida ne kamala ne kadda.